Jangu. Kabaya ogobeddwa. Ne Katonda wange. Mulekaana. Tulekaana. Kati olaba nakugamba ekintu olinga tekimanyi. Wangamba ki? Oyagala. Kirika Kino kino kino. Bagenyi ki? Nabunjo. Mama oyo azze. Nakugamba nabunjo. Nakuba kati kati laba laba. Kati weeks ezo kukyanga tufunala. Eh? Kabaya. Naye kati Kati ambuze. ensobi gye Ah, mukozeemu, mulekaana mukanga omwana baba. Nze manager nze kugamba okulekana nkukanga nkanga omuka omuwala gw'olina lindako gwe. Ufono kakayo. Kabaya. Nja kuwanguya. Kabaya. Olinamu omukazi. Olekaana. Ndekana okay olinamu Olinamu omukazi. Kye njagala okumanya. Nkugambye kati weeks Weeks bbiri ng'osula naye mu nju. 7 mwana. Toli mwana muto naye obuzibu obuliwo nga tukyakola. Tukunoonya tukole singa chairman atuuka ng'emirimu teginaaba gwe wafuna allowance ssebo kati gwe oli kakazi weeks bbiri oli ku mukazi oli ku mukazi okola ki oli mbuzi. Bwe bakuwa ssente, ssente ziba zizo. Ekituufu. Weesanyusaamu. Ekituufu ziba Ate wesanyukira mu makazi. Continue. Naye Gwe ssente ziba oli zizo. mwana muto, bino ebintu nga tanaba bitegeera. Oyo muto. Sirika aha nimpa ensonga nsonga chairman nga tanajja. Chairman bino ate abiyingiriramu. Anti kati obuzibu toli ku mulimu weeks Singa bbiri wabawo ebintu oh, by'oyogera weeks naye bbiri ne toli ku binsoma. mulimu. Ono waali. Saawa zino singa omukulu atuuka mu Kigaga zone ono ali ku geeti yalongoosa wali yakola wali yakola wali kashiya naye leero takoze yakoose ennaku meka nze njagala kumanya okukola mwakuvaako kati oli ku mukazi. Naye era kyenkana kati twali tumaliriza oba weeks ebbiri enkya mbadde nzija. Tugende tukole kati. Saawa zino tugende tukole kati. Kikafuwe. Tugende tukole kati. Osobola okugayira muno mungi. Tugende tukole kati. Mulekemu. Mulekemu. Ono Agenda kufa, agenda kufa bw'omulekamu. Tebakola nsobi ekulekamu. Nze namuleeta abeerewo ku lwakwe. Bye. Pozi kyoyagala okugamba Okay. kino agende bugende. Okyayagala omulimu tokyayagala? Omulimu? Simon. Kati Manager, mpita nja kugobanga ne mukazi we awulira. Ono manager. Nze manager, Ono si manager, Simon. sebo. Omukazi olabika yakusiruwaza omukazi. Obuzibu olina si bwakulekanira mukazi wo. Si si bwagamba nti tugende tukole. Galawo bulungi, galawo bulungi. Tukole tuti. Kati. Kati ki? Embeera nammwe mugendera mugikalubya. Ndowooza olaba. Mutegedde, mutegedde, mugende kanzije. Kati kamale musiibula mpola mpola. Ogenda musiibula Nga otya? tekiguddeewo bugwi. Abula buti mbuno ngenze. Kiguddeewo ki? Mu luzungu kiguddeewo butya? Abula, Abula buli bule. Abula butile. Yes. Ebitabo byakusala nawe busazi byabwe. Nkuwadde ddakiika ezi. Ezo zino ziri meka? Nnya. Zino ziri meka? Bbiri. Eri bbiri. Nga nkwagala ku mulimu. Naye Gwe kyegere. dakiika bbiri onaku Jangu nga omaze. muli naye. Ku mulimu. Dakiika mmeka? Ani ng'aleeta muno? Ono- Ono alina mwatugamba muti, omu alina okuyamba ku mulala. Katonda, Otegedde? ono manye ebbanga lyakwembye wiiki bbiri toli ku mulimu, ono akuyamba. Oli ku kaki, oli kakazi. Lweno maliriza tugende ffenna. Amaliriza eki? Olina omulimu gw'omuwadde munda? Eh? Olina omulimu gw'omuwadde munda gw'alina okumaliriza? Galawo ojje tugende ku mulimu. Amalirize. Ya, mwetuli wiiki tetubeeredde nnyangu kubanga ebiseera bino tuli mu baana fees. Ya, mwetuli mpola mpola. Kale, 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 kale. Yes. Oh, ofuna. Leero ki ng'omuluka wano? Anti nze akola wano kyeya. Nze akola wano ku gate, era nina kubaawo. Bwaggalawo geeti, bwalongoosa n'okulongoosa. Wonna. Ate Kabaya aliwo? Kabaya ndowooza aliko eyo mu estate ze, nagenzeeyo, nagenzeko tuko n'ewuwe. Ng'alabika yakyazizza. Akyaza alina omugenyi? Eh? Alina omugenyi? Aba n'abagenyi oluusi. Ne muyita n'agaanirayo. Ha? Kola bwoti. Mpitira manager. Saagala muze bwe bagamba omu akola kiri omulala akola kino omu akola kiri muwanyisa emirimu. Manager! Okitegedde? Ssebo takyakola lima state. Manager! Ani oyo yagyaleeka? Tokyakola na bantu banjawulo kubeera nti nno babeerawo nga baddukanya emirimu gyabwe. Babeere mu SK zaabwe. Seera bukyeya. Ali bulungi? Ndi bulungi yange. Ono lwaki aliwo yekka wano? Ah, ndowooza ensonga lwaki aliwo tulina Manager lema kulowooza, lema kulowooza, olina okuba nga olina answer eri exactly ku kye mba nkubuuzizza. Lwaki ono ali yekka wano? Alongoosa, ggalawo geeti, ggulawo, kola ki, yekka omu. Nawe abantu emirimu okubeera nga bawummulamu nga bwaŋŋambye. Aa, ekituufu oli omwami Kabaaya bukyanga omuwala wensi yakyaza omuwala wiiki 2 tali ku mulimu olw'ensonga Bukyanga nti muwala wensi. Bukyanga omuwala wensi wiiki 2 ne guno gwaka tanalabika ku mulimu. Ogwo nno musango waliwo we ngwogererako wano. Kano kakazi. Oyo yenna anaakyazanga abakazi nga bamuwadde allowance ajja kusibwa oba okugobwa mu Kigagga zone. Naye nange nagenze natuta obuvunaanyizibwa. Bw'ŋŋamba mbu alina akakazi nga mu constitution yange kirina we nkirambikira we yaba wakugobwa. Mateeka. Two, allowance gwe mbawa kubeera ng'abayambako mu bintu eby'omugaso si kusaasaanya ssente nga bw'ozaagadde. Yensonga lwaki abamu muba nga mufuna emisaala gwe gumu. Ofuna 20,000, ono afuna 20,000. Ngeza. Ono n'omusanga nga mwaka ku mwaka takyuka mu bulamu bwe. N'osanga oli afuna oluusi n'entono ng'ate ye alina ky'agatta mu bulamu bwe. Ekintu ekyo nkirabyeko. Ha? Otegedde enkozesa ya ssente. Nti ffe abamu tuzisaasaanya, abantu tuzikozesa bye tulina Ono okukola. Kyeya yagenda ne yeewola. Bazze bamukuta amataayi. W'otabadde. Emitwalo ameka? 3. Bazze bamukuta amataayi. Omusajja mukambwe, amuyise n'amaaso ayagala Sobola mutwalo. Yabadde yeewola zaaki? Mbu yeewola, mbu yeewola kutwala Kyeya mwana neewola wa ssente. mukulu we. Zaaki weewola zaaki? Za kutwala mwana ku ssomero. Owa mukulu wange si owange. Wani ensonga erimuko ku ggumba. Yes. Kuba wiiki eno yonna yonna abaana bali mugenda ku ssomero. Okay. N'abange Mutusolovinze mutya? Omusajja amugambye atuwemu ebbanga lya wiiki 2, wiiki emu, ajje tumuwe ssente. Wabula Naye ono. kakasa nti ssente zabadde z'abaana ku masomero so si kwejalabya nga Kabaaya. Kubanga ssente z'ennaku zino buli lw'otamanya ky'ozikozesa. Eyo okubeera nga jjukira ekigendererwa kyange kiri nti njagala mbwe mbawe emirimu mukole mupangepange ate mwe mukole ki? Yes, namwe mutondewo emirimu. Kati bw'obeera nga buli lw'ofunye ka allowance gutwala abaana kwerigisa kukyaza kano na kali. Kati kiri bwe kiti. Kabaaya, nyinza okuba si program obudde bundeka. Naye Kabaaya olunaku lwonna lwenziramu mmulaba. Either one, nkyanoonyereza kubeera nti obwo obutamiivu bwe. Annimba mbu kabotongo. N'afuna omusawo n'ajja, N'akebera n'akebera nga nga si kabotongo, ekyo n'okimugobya. Eh. Two, oŋŋambye saa zino amaze ennaku meka takola ki? Weeks 2. Takola. Takola. Kati ennaku weeks 2 takola. Ali mu bakazi yeetiriire. Olw'okutegeera muwala. Kale, tugende. Saagala, saagala. Ate manager ekyo kye nagamba luli nti omuntu yenna ali mu Kigagga zone ng'olina omuzannyo. Kati we bazze bakubanja. Kati naye bazze bamukuta. Bazze bakubanja. Weewolawola. Naye nsonga. Yes, ensonga naye okwewola si kulungi. Kekereze ssente. Kati kankunoonyeze Kabaaya wano. Kabaaya sikyamwagala mu Kigagga zone babiri. Mukambwe wadde nnyo teyamala. Kozi waba abeerawo? Kabaaya abeerawo, abeerawo. Kabaaya abeerawo. Agamba nti sibadde sibadde. Alo, Kabaaya. Kibolo nakola ki? Kabaaya. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi.